okubanga agenda maso nokubanga ye defendinga obanga agenda maso nokuberanga aditekitinga omulabe kuva mugwanga eriya Russia natakiriza basaja kumukula kobulumbaganyi na kumukubanga bebakuba nalukalala Osama bin Laden akakati nkugambe omusajja omumerika yavayo na wagana ategeza ntali lekerera musajja mukuru Vladimir Zelensky kino kiba kitegeza nti wagenda maso na backing wa omusajja omuchina mba ntegeza President Xi Jinping owe gwanga eria China asonga to omusajja omu Ukraine yagenda maso na backing wa omusajja omu America mba ntegeza Joe Biden kakati kino kitegeza ki nti ojukira ebyaliwo mu kalulu ke gwanga lya America bwe bape ne bategeza nti abasajja abarasha bagenda maso ne ba hacking system mukarulunga balenda ngabalonda musajja mukuru Donald Trump mujukira ebyaliwo kakati mukaseera kano bagamba nti ateno omusajja omu Ukraine akikoza omusajja omu Russia bwayingiri the defense system ye ekyongedde okuleka nga abantu bonna bagenda maso nokubanga bebuza omusajja omu Russia yavayo nategeeza nti tewali no muntu nomaso bala kula bikanga amulumba oba ayingirira system ye waji yabadde ali omusajja omu Ukraine okutuuka okumusumagiza